Very dangerous. Wawa Kasubi emukasengendo yavuganga boda. Nanyonga wawa. Mbadde nyambuka kuno ku lusozi ssaawa nga bbiri kitundu kazigenda mu 3 nga tujja okulonda obusa, kati nenekanga ebintu by'omukyala bino, obusawo bw'abakazi n'ebintu ebiberamu nga abakazi bakozesa mu kwekolako. Kati mukuzza amaaso bwe nti nendaba ekitaba ky'omusaayi okumpi n'ebintu biri eri sayi, nenengera ebbali engoye ku mabbali eno engoye bwe nzirengedde olw'okutya okungi, naye njagala nsooka ate neekalirize ndabe oba ngoye bugoye oba muntu oba muntu. Ngenza okwekaliriza nga ndaba muntu nga mukyala, naye nga bamusazeeko omutwe. Nze mbadde mu nnimiro, bwe bambuulidde nenkubira defense. Kubanga okuva e Kasubi okujja wano eriyo n'abamulabyeko ng'alinda boda ku siteegi ajja e Lugazi mu ssaawa nga 6 ogw'ekiro. Ogw'emisana. Ono omuwala wakuna waliwo omusajja wali wa serufuusa naye naye bamusala. Naye lwaki poliisi wemuba mukuttenga abantu temuvaayo ne mugamba abantu nti oba omuntu bwekiti ne bwekiti oli gwe twakwata tutuuse wane nakyo musobola kukola? Ali eri avu. Mane ono weruwayo nono abantu Nga bonna basalako bulago. Bonna basalako emimwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.